Hi guys, kansubire muli bulungi, obulamu bugamba ki? Mbaniza nnyo ku channel yange eno DJ Tina Baby 256. Nga bulijjo, atanaba kusubscribinga, mukwano, subscribinga, olikinge, ocommentinge, osharinge, ogambeko ne munno ajja subscribing, tusobola okuba nga tunyumira ekintu kino fenna. Eya subscribing edda, mukwano, okola kyamaanyi. Nsiimire eno lwakuba tondaba. Kati guys, olwaleero ekidde sengenda kwogera ku bintu byetugenda okuddayo waka, byetugenda okuddayo e Uganda nga kale tetukyabikola, naye nga tubimanyi, naye nga tetukyabikola, kuba eno nabyo tetubikola. Byetukola e Uganda nga eno tetubikola. Obuzibu bwazedde. Ekisooka, mpitaba bannaye, tuyitaba eno, tuyitaba. Oli abeera eri nakuyita, omuddamu wa we. Bannange, empitaba yegenda osookera ddala. Bajja kuyitanga bagambe, "Banne, guno ogwana gwagweramu ddala empisa." So mbo zirina ziri down. Kati waliwo ekiri waggulu, kyekyo ekyokwerabira. Ekyokubiri, Bannange, nze syamanyi fukamira mbombooza abantu, ye nga ekyo kitadde ebbali. Simanya bino tuza okusemba ombuuza abantu tukole ki eno. Oluzuukuka tuyitambuyise suinewo omusango omuyitako. Kati ewakajjukira waliyo zuukuka obuze bwe wasuze nabo mu nnyumba. Ekyo kijja twala nga wiiki emu, tuseeraliikirira, kijja twala nga wiiki emu. Naye kuzuukuka kubuuza bantu eno tebiriiyo. Ozuukuka n'oyitamu. Kufukamira kubuuza, bannange, maze oba kati mwaka gumu n'ekitundu siddanga mufukamira kubuuza muntu. Mukimanyi nakikolako nga nakajja eno, wiiki eyasookera ddala nga nakajja, nga nno wenzuukuka mbabuuza nga nfukamidde, ate ne bangamba tobiddangamu. Nange okuva olwo siddanga mufukamira. Ebintu simanyi ona ntumye kino, nkimuwa nyimiridde, nga nyimiridde ku magulu gange aga abiri. Bane, ekirala ki? Dadayo wano, mbwani afumbye, mbu webale kufumba. Ebyo biwebale kufumba, Katonda wange. Ako nako nali nakerabira dda, nakakajjukira kati. Webale kufumba, ebyo nabyo tetubikola eno. Ani afumbye, webale kufumba wa? Simanya bano. Akalala, bagenyi bakyadde, abagenyi batunuulira ngaoba ekiki. Omugenyi omutunuulira nga eyamulabye edda. Kati omugenyi wanakyala ewaka nga mutunuulira nga nzira ku simu yange. Bannaaye, twetaaga ne tuddayo ne basooka batusibirako awantu ne tubeera awo ne tukola ki, ne tutavumaganya famire zaffe. Ndowooza kuba bannaye ekiri eno, empitabayo yegenda osooka otujjako. Bannange, ndowooza obwo obutinitini bwe nsobola obbagamba, n'ebirala biri kiriya. Simanyi oba kambuuze newe tunaddayo waka tunasigala tuli omuceere, kuba tugulya ku kati eno tugulya kuva ku Mande paka Sande ne tuguddamu. Kati kambuuze, we tunaddayo tunaaba tukyagwagala oba gunaaba gututana? Nange simanyi. Wokategeera, commentinga awo wansi ombuulire. Bannange, naye kinaabeera awo, Mukama yamanyi. Bannemwe bale kulaba, kansubire naawe bitunuddemu n'olaba woogwa. Naye nga mbagala nnyo bamikwano, mwebale kulaba, mbeere bulungi. Oba tona subscribinga, sweet, subscribinga, olikinge, osharinge, ocommentinge, ogambeko ne ku mikwano gyo egyo gyosasobodde sharingira, naye ngaate osobola obaweereza message eno, video eno, obagambeko bajja basubscribinga ku channel yange. Bambi, mbagala nnyo bamikwano. Peace.